Alright, ladies and gentlemen, basewe ne banyawutubaniza mu mbozi z'abayaye. We want to say Happy New Year 2021. But basically, mwebali kubanga mutwegaseko ku mukutu gwaffe gwa embozi z'abayaye. Basically, embozi z'abayaye tuba twogera ku bintu ebyenjawulo ebibaddewo mu ggwanga. So today, ng'omwaka bwe guweddeko, tugenda kugezaako kusummarizing one of the major big events ezaliwo last year, events ezaliwo nga tukujjukizaamu so nga tukola summary one of the biggest hot stories. So mu studio as usual sibeerawo nze kamera n'abayaye bannange bwe nsookeddeko nako omusajja leero yesaze ki off white original. So UG Jeff Muge original. Soko buzeka kubatulaba abatulaba mwena mugamba mutya mwebale gyonna gye mutusizaako engalo. Leero lwa Sunday tuli mu mwaka mulala naye kavuli mu kabulamu. Nkubiriza abantu basigale nga banaaba mu ngalo, abasanitizinge, bambale masks. Tuze bawa wrap up y'omwaka wamwe we gwagenze buli obulungi. Yeah man, so Rastaman a kicker, Rastaman with no dread. Yes man. You better tell them no. We love it man. Of course njagala bagamba nti Happy New Year. Soko wabuziiko banango batalijja mu Happy New Year. Njagala bagamba nti Happy New Year. Ngasira babuuzaako. I want to first say Happy New Year. Of course kanswe muli steady, muli bulungi, buli omwaka magumazeeko bulungi. Abagumazeeko bubi katusabe nti man buli kimu kiteerere. But anyway, tuze kuba 2020 wrap up. Of course mwongere kusubscribing ku YouTube channel yaffe Embozi z'abayaye. Atugambe chaliwo agambe chaliwo li basubscribing abakyali baffe ababoda abakazi ab'enjawulo abasajja ab'enjawulo basically mwe bali kubanga mwekumidde ku Mbozi z'abayaye channel yaffe. Anyway tugenda kubanga tukola wrap up y'omwaka nga bwe nagambye just nga tuwayawayamu major events ezaliwo 2020. So naye nga kansuke nfune ndowooza buli omasuka tubulire like in summary nga tetunatakolinga zino topics zitugenda otakolingamu. Rastaman Akiki, try to give us a little summary of 2020. 2020 yajua tutwala speed. 2020 tutwala speed mugeto ubona twasookamu ekirwadde ekya COVID-19. Abaana bali batandise bulungi, then boom COVID-19 abaana ne batagenda ku ssomero tutudde waka bintu bingi nnyo. Stories zino afudde, oli afudde and you're like man tuddawa kugamba 2020 however much bad we are in nga tulina okwongera okufunamu ekyokuyigana ddala mu 2020. Alright, so Jeff Muge, try to give us a little summary ya 2020 nga wogiraba nga bwe yabadde tuvuga eno mu ghetto. Omwaka gubadde fane teri mwaka gwali gufaananyako guno mwaka mu myaka ku nsi. Ate ekyokubiri ndowooza nti bintu bingi ebibaddewo mu bbanga ettono naye byasinga okunkwata twalaba NUP ng'efuuka ekibiina. Tulabye okufa kwa Iga, tulabye Kenzo ne Bobi Wine, tulabye Lokija nti bamukuba emiggo. Bintu bingi ebibaddewo mu guno mwaka basically. So nze ndowooza bingi byesa highlightinzeeko betugenda okuba nga tudiscussingako. Kale Jeff Muge. Anyway, so I think let's try to wrap up 2020. So are we going to start like nga Jeff Muge wayogedde ku story ya birth, because twogera ku story ezakwata nnyo mu babiro prior to the birth of NUP led by his Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Kankanika wa Kiki, did you really expect such kind of a move to happen? Ever since guy wayingira politics, I've been following them closely. I think since kugamba kw'ensonga kiri nti buli buli muntu gwali mukwatagana naye ekino ekintu okulaba nti bagusa ensonga yaabwe okubeera president. Of course nga wagamba abantu okununula eggwanga, the guys that he is with are smart. Abamu balira omuzannyo guno bali smart naye yennyini ali smart. We all need to know that Nupa ejabera reborn wadde nga yaliyo. Then all of a sudden kubanga nze suubira nti Bobi Wine bandi mukkiriza okufuna party yandigenza okukola ki
endigenze mu electoral commission maybe bandi biwanvuyizaamuko so nabeera mugezi n'ayitayo eno party oba yali formed when many years back tubadde tetugimanyi nnyo then guy n'agenda n'agijjayo from the dust before a party that is before they wanted to form a people power party, something of a kind, until they got to realize that people power it was registered as an NGO by someone. That was by Bala. Yeah. Bala Madani. So, yali smart idea omusajja ng'ono tebakirowoozaako maybe baali muzannyo nabo omuzannyo abali mu ruling party tebakirowoozaako nti omusajja onayinza ogenda wansi maybe n'ajjayo party bali bagambe katulinde how is he going to contest agenda kujja nga independent oba alina okujja ne party so all over the sudden nakikola ngeri gyakoze ekyajjo ekya voting up ekyo I mean this guy ali musajja akola ekintu newebuuza eyakikoze atya is smart in the game era katuka tulinde tulabe engeri elections zinagendamu but trust me wakiri ndaba ayinayo hope. In summary, you are agreeing with me when if I tell you that the birth of Nup was a blessing to many of the Ugandans. Yeah, of course it was, because first of all singa that means many people right now bandi batiraina kitebe bandi bebuza tugwawa ochegera, and besides that singa nokutiyaliwo omuntu yandibadde agamba banzizire mu independent wabo bwana azizire mu independent so yali n'okunoonyayo ekibiina abantu abasinga babagamba bali oppressed we banajjira is not alone bangi nnyo abaliwa abali ku mugongo gwese yali alina okunoonya mu bulingiringi gyateekawo party however much abantu tebakimusuubiramu naye omusajja omugezi nakireeta nakikuba ku mmeeza. So Jeff Mugen, back to you my brother. Ensonga ya NUP ojogerako the emergence, the birth of NUP mu ggwanga lyaffe Uganda kyakula kifaananyi ki? Ekisooka nja kukkiriziganya ne muganda wange akiiki ku nsonga ezimu ate ku nsonga ezimu tujja kwawukana mu ndowooza. Nze ndowooza nti ng'omuntu omugezi yenna abaddala agoberera ebyobufuzi bya Uganda kino wali okiraba mangu nti kigenda kujja ekya paper power okufuuka ekibiina kubanga bw'otunulamu emabega muganda waffe Bobi Wine yajjira ku kadi ya independent okitegeera naye initially jjukira esi kye yali ayagala yamala kummibwa kaadi mu bibiina ebyenjawulo n'alyoka afuna idea y'okugoyinga independent. Nze ndowooza nti kino kyalibadde nga indicator ey'amaanyi eraga nti no Bobi Wine avudde dda nga musajja munnabya okubeera ng'oli wa pate oba kitegeera azakkiriza kubeera munnabibiina oba kitegeera bw'olaba background yaabwe gyava basajja ba DP abadde yeyagala okujja ku kadi ya DP n'alemesebwa n'ayagala okujja ku ya FDC n'alemesebwa n'asalawo okujja independent. So kino ekya NUP okujja obudde buneeno nze nali nakiraba dda nga kirina okujja kubanga ye musajja yali akkiririza mu bibiina oba kitegeera so ne pressure ey'amaanyi y'abannabufuzi abamugirako emabega nga already ba MPs okuva mu political parties ez'enjawulo pressure yali y'amaanyi ng'ayagala ategeere bano bendi nabo bali ku mulamwa gwendiko oba bannimba. Oba kitegeera so nze ndowooza eyo nayo yali kyali so influential yali nsonga y'amaanyi nnyo pressure ey'amaanyi n'ekyokuba nti no ye Bobi Wine nga ye munnabya bibiina teri agenda kimugyamu ate ayagala okukulembera abantu. Alright, so tukyagezako okukola wrap up ya 2020 basically tukyali on the political side. So after the birth of NUP twalaba the coming of the lockdown in the entire country. Curfew nefuka curfew, quarantine nefuka quarantine, truck drivers nefuka truck drivers, a kick. What a lockdown in the country, what came into your mind? Of course, between you and Jambongo one. Tunula mwesege nabeerawo otya nga tuli waka mbeera kagamba ngu figuring out kigenda beera kitya so ng'omuntu yenna neŋŋamba let me be ready for this kize ng'omuyayi wa ghetto basically I just want to pose a simple question.
ngomyaye wa ghetto okujja kwa COVID-19 ne lockdown kyakosa kitya ebyobufuzi bya Uganda basically ngaji engeri gyewalabamu? Of course kiraba ne kati we are seeing people gathering in different countries nenga kati abasajja bakugamba COVID gatherings tuzize bintunge, so of course already kiba kikoze kiba kya affecting just imagine nga campaigns zigena maaso without excuses of COVID-19. How could it have been? You could have seen the real battle. So choka maybe mu byonna ekishuka kikulaga nti kya affecting political environment yaffe naddala mu. So Jeff Mugi, the emergence of COVID-19 and the lockdown, how did it impact the politics of the country? Ebintu bya COVID byasooka kujja nga byakusaaga ensi ne zitandika okugalawo mpola paka wekyatuuka iPhone 9 waffe naffe ne tuggalawo. Naye nze ndowooza COVID-19 ya affectinga nnyo ebyobufuzi bya Uganda kuba yabichallenginga oba kitegeera nti mu mbeera zonna ebyobufuzi bya Uganda byali bituuse mu kaseera we tusobola okukyusiza abakulembeze b'eggwanga ku mitendera egy'enjawulo katugambe ba MOP ba councillors ne president oba kitegeera. So nga exercise zino zonna ez'omu period eno ez'ebyokulonda n'okuba campaign zeetaagisa abantu okwenyigiramu oba kitegeera. Kyokka ate nga amateeka ga COVID gagamba tulina okubeera mu social distance, tulina kukuŋŋaana oba kitegeera. Nga bannabyabufuzi ba Uganda baagaana okitegeera okisensalinga abali ku top of course sijja gamba bali wansi kuba kati tusobola kunenya chairman kuba kusalawo ng'okwo kwakola. So let me just cut it short. Olowooza COVID enafuyiza nnyo ebibiina by'obufuzi? Ebinafuyiza nnyo nti bivudde ku nnono z'ebyobufuzi, bivudde ku structure za political parties bwe zirina otambula oba kitegeera okusobola okubiitinga challenges zinene COVID-19 zeerese ezo abantu kati abantu banategeera batya ba candidates abeesimbyewo nga temukuba rallies kubakuŋŋaanya oba kitegeera. That is a very big challenge. So nze ndowooza nti bagoyinze extra mile ne bamenya amateeka g'ebibiina ebyo by'obufuzi okuba nga bafuna bye baagala okufuna nga bo abeesimbyewo. Ngenda kuwa ekyokulabirako nti munnabyabufuzi olw'okuba nti talina budde bungi bugenda mu bantu kuba campaign kuba laali zaagaanibwa asobola okubeera tempted n'akwata ssente okutandikira okuwa abantu oba kitegeera, which is not good. Olwo aba amenya amateeka gaki g'ebyobufuzi kigambibwa nti akalulu tekalina kugulwa nenga kagulwa nati kagulwa oba kitegeera, but it is not the right way to do it. You get naye because of COVID-19 kigenda ku influencing abantu bano okuva ku mitendera emituufu gye balina okunoonyezaamu akalulu okukola bribe okumatiza badde babigabanga naye ate this is too much oba kitegeera, this is too much now. Alright, nga tuvuddeko event about the lockdown, the COVID-19 situation, so netugenda mu event endala tukyayogera ku political side of it. Netugenda ku event endala yaliwo yali ya nominations, twalaba abantu bangi, the emergence of many people contesting on different positions kuva mu local government mpaka mu national government. I will start with you, Akeki. So nominations last year's nominations were many people, the emergence of many young people especially enough aba netunga tuyingira mu politics especially abantu abateesobola bebayita ffe abayayi naffe nga tuyingire politics. What sabayayi probably navaayo. You can try to throw a light on that. Taba muyayi buli omuntu yenna ali mu kuvaayo okwesimbawo abalina ebiruubirirwa maybe alaba waliwo ensobi eriwo maybe naye kati kikyabayayi kisigalako abo abamulaba alabika muyayi naye nga nze nsuubira nti omuntu yenna avaayo n'agamba natuuka kweri essa ligamba maybe wano wakyamuka nindewo nti ezeewo oyo aba si muyayi however much still politics ekukulaga nti abayayi kigamba abayayi kitegeeza bintu kitegeeza ngeri nyingi nnyo. Politicians tubalabanga batali bayayi naye nga ate ebintu ebimu biraga nti bali baki
bali bayaye kikuzayo kuwera endowooza yange nti buli omu muyaye only that the level of Okay, muyaye let's talk about the nominations. Let's focus on the presidential elections actually. For the, of course, What was your favorite event on that one actually? Yeah, Chagulani, of course, it was my favorite one because first of all I never seen such kind of a day in the history of Uganda. All of your opposition leader yali so dramatic, and of course to some extent to some extent byaliwo bikulaga nti yali so dramatic. Musajja nga tunatagira akuga nga tunazirabira Katumba najja ne Katumba wewe kugamba no truly that day was so much interesting. What was your favorite nominee or in the entire presidential elections? Nze ndowooza nti nominations za president bona ennaku zonna ze banominating aba president zali so interesting kubanga zali so historical kuba zalimu ebintu ebyewuunyisa ebitabangawo nange neneewuunya tulaba abantu batuuka ku nomination grounds nga bali mu bigere tebalina mu socks nasigala mu socks ne socks nazijamu to show how stubborn they are. Now tulaba president wano nga ayisibwa obubi okumala okunominatingibwa oba kitegeresho nakyo kyali so interesting kuba twali tuweewuunya omuntu ku nomination grounds kwennyini okuli chairman wakakiiko ka electoral commission n'okwata ku mutabani we bwotyo buli omu yakyewuunya. Netulaba Katumba oye ngadduka okutuuka ku nomination grounds na misinde emotoka emutabuze kali kugamba yatugamba talina na ssente. Nomination days zonna zali so interesting. First day wamune Nancy bagendeyo ku lunaku Museveni naye yanominating wa omukulembeze w'eggwanga then naye bwe bali balina okunominating nerwa kizibu kyakasente nebigaana kati they came the following day wamu ne Bobi Wine nga kasente zakaweza. Let's try to throw a light just to summarize the entire election process, especially the opposition side and the ruling side right now. About opposition side bagamba electoral commission yekubidde ku side endala ate ne NRM in one way or the other gisanga naye ng'erina ebintu ebimu by'enenya electoral commission. So electoral commission esigala ng'eryawo, but everyone is accusing it of not being fair. And also let's look at the embeera eri mugundi akalulu like in different camps. How do you make up with the entire situation happening up in this kind of election? Still njagugamba dramatic from day one. Things that you wouldn't expect. The other camp, Burichimuchi fine. For the opposition, and we've seen a presidential candidate being arrested, Netula Banga, Bantuana, Misaiji. So at the end of the day, if all this has happened before election, how about after election? Shinawa Chitia. So kanakalu kabade so dramatic, kabade so tense, kakulaze nti opposition abantu maybe they are ready for change, stuff like that. Kubanga uliri no wase nayenga abana bakola ki ne bagamba presidential candidate agenda abiri neri we abadde baseyo omuntu omu babiri tulabeka abana nga bagwa mu mazzi mu madibo ogenda okulaba candidate waabwe. So kikulaga nti maybe at some point Uganda bali ready for change. Ate oddana eno ku side ya ruling party ekimu kiri steady, abantu bagira ogenda mu town obalaba abantu bali mu ijelo bakola ki okutongola n'enguddo anti market but at the end of the day that is the game of politics. What which it is. So katulebe ng'egye kinabamu come 14th engeri ananaddako kubeera president waffe ananaddako tugulirako amabaala kubanga bannange waliwo yangambye wadange waliwo president omu wano singa n'amala wangula Uganda yakufessani
Nimbagamba ready to get to Musaina ngamba wali waine sanyu. Take a question mark. Jeff Mugi, how do you make out with the entire electoral process here, which is happening right now in Uganda? There's a lot in this kind of election actually. They also try to give us the entire summer of 2020 election. Nze ndowooza nti buli ekibe ekiri mu kutuukawo mweno period y'okulonda kipya ebisinga bipya akikokiriza bipya temuliraale kati singa tuli wali eri waggulu katale nga tulaba aliwo eyeesimbyewo oba ku bwa kansala oba ku bwaki nga yaleese byakunywa abaana banywa oba kiteeka kitebiriwo ewakati wasobola bituleetera kati kankugambe n'ekintu ekiri ate abantu balekeraawo okugamba mbusimanyi electoral commission efevalinga bano netabafevalinga. I want you guys to understand nti enembeera yonna erimu ne invisible hands zetutalaba. Waliwo ebintu ebiriwo ebiri mu happening nga biri influenced by the invisible hands. Nze nina okukkiriza nti abantu abagenda okuwa gavumenti ya Museveni ekigo bagenda kuwa abantu be. Oba kitegeera? Invisible hands? Yeah, I'm telling you. Kubanga already bali ku mugati mu government mwe bali. Oba kitegeera? Bamukozesa nsobi. Now, this is what happens. Bakuwa abantu amasasi, president n'avaayo n'agamba talina by'amanyi. Oba kitegeera? Let me tell you, there is even a possibility that bano abasajja balemesa Museveni okulaba amawulire gonna nga bwe gagenda mu ggwanga. Bamuleka n'alabako g'alina okulaba. Oba kitegeera? Nti Bobi nebyaye biyitemu. Ngenda bagamba ekintu naye kiri fane. Nti okuyimiriza kwa campaigns mu Uganda, mu Kampala, mu districts ezirimu abantu abalimu opposition bangi nnyo. Kyayambye Kyagulanyi. Kitya? Kyayambye Kyagulanyi kuba budde bonna abadde agenda fa. Atya. Kyagulanyi tumulaba nga information mujijja weeyo. Kati now abeerayo muzigeto ne mutanga okwewa information TV ziraga amawulire. Let me tell you, the media is a true reflection of the society. Are you serious now? Kyagulanyi was going to be killed in Kampala. Now let me tell you, this is what are you serious about that? Ulida kaka na ziramu kibuzo kyange. Mirundi emekaji bamwegezezaamu mutta. So how are you sure? Let me tell you. Wala bakavuya kali alua. Atajame we information. Mwauli akavuya kali alua. Omusajja n'avaayo na state ngambu bali batagetinze ye. Wawulirayo bode ya government yonone yavayo yagamba eyawakanya statement ze yayogera. Bamulo power. Ekitegeeze kyali kigende maaso sebo. Mu campaign ezibaddewo mulabye abaana abazze bafa okuva Bobi Wine yakyogera nti ngenda kubeera ki? Ngenda kubeera president. Agenda kwekulembera bayiza. So ekibuzo ekyange kyandibadde nti kati tugambe bano abayimiza campaign bali bamwagaliza nga tebaagala afe. No. Bamwagala nnyo. Let me. Webale. Sekomba obudo. Now, chechine. Asoko tuli ne sponsor. Asoko babuli sponsor. Temumbuzabuza munjija kumulamwa. Leka mbagambe ekintu kino. Kyagulanyi musajja mugezi nnyo. N'ate Lucy tabala step ze. Abasajja abajjeyo campaign. Soko demo step yo. Abasajja abajjeyo campaign zino. Bo baakirabe ne bagamba. Ono musajja buli emirundi gy'agambye nti nwadde banegezaamu kunzita. Ngate describing abantu abasobola okubanga banna bali mu mateeka ga Uganda bakuuma amateeka ga Uganda kale basirikale nabo beewuunya kuba omuntu gwe batasindise nti gendo Kyagulanyi ye n'akikola n'akigezaako kyateptinga nga bo tebamanyi kiba kikanga kwano tetumanyi nti oba gavumenti yetta oba bantu be bali mu kutta abantu bannaabwe wenzi nkubawo abayeekera mwe nga temumanyi oba kitegeera. So waliwo obusobozi bonna nti akavuyo kali badde mu Kampala wano mu laale ezi zonna ezaali baddewo abantu ne bafa sinakindi Bobi Wine okubibwa amasasi n'afa kubanga amasasi katwatanise galabanga ageewomanga mayinja kwegamanga gomanyi gwe fumitirizamu kikolera ani afunamu fumitirizamu ani afunamu musoko nziremu ani afunamu mwekyo Bobi Wine yafunamu
omuga ogala Bobi Wine kati ulira Bobi Wine afunamu ne government efunamu Bobi Wine n'amala afesa ulira Bobi Wine n'amala Bobi Wine n'amala afesa weno omanyi kwe bateekako blame and ayamuse obachi woba ino olutalo ne neighbor we wakanga wamubbira enkoko n'ofiirwa omwana ng'afudde butwa ani gw'osookerako ku neighbor kati sookera ku ani mwogere bamuwulire tusookera ku gavumenti kuba bali mu kuvuganya kati ani akulira kitegeera so gavumenti yeevaayo n'ekiraba wulira kitegere gavumenti abasajja no maybe bamwagala wulira si kumwagala byamukama omusajja bakimanyi omusajja singa afa bremweda kubo so balina omuprotectinga togaba byamukama yakakoze now si byamukama anti yakulira electoral commission ate kati electoral commission yekulira Uganda tetulina executive wano electoral commission teri independent obadde kikigo kikyotamanyi tino buli ekisalwawo kiva eri ntebe nze ndowooza nti nti maybe bamugana wakuba that massive support not massive support already twali tuzirabyeko gavumenti yavaayo n'ekimanya nti eri mu position egenda okubeera blackmail akiko ina kyagala okuyisako ate njagala okiyiseeko gavumenti yetidde oba byamukama ina byasensize ng'omuntu kyogamba ruling party yeteina abantu tena abantu bangi kyoyagala otuga abasajja bonna batidde akali kyogere gavumenti tetya Bobi mbuuza lwaki nti gavumenti ezenga evuganyizibwa Besigye okumala ebbanga lyonna njagala okulaba soko muddemu aizo soko muddemu omusajja agambye bye babadde bakola byonna okulya Besigye akalulu bye badde bagenda okukola okulya ani soko muddemu awo ndowooza olina answer ntuufu tagirina bebagenda okukola bali bassa abantu akija atandise okwogera empola mwana nambe ojegera ali mukutya akika ali mukutya tegeza okulaga kikino wagamba we bati we mubuliza nti bebakola Besigye tulabe bakola Bobi kubanga be Bobi biri so much interesting nengera abaana bali ebintu ng'ebyo kale nolyabe waliwo ekibuuzo ekiri tuli mu covid tuli mu lockdown waliwo ekibuuzo ekiri mu Kampala kati balina nange njagala kikubuuza waliwo abagamba ennaku zino okwambala red oboziza omusango gwa they started it for you and we're seeing evidence coming out so ekyo tetulina nsonga lwaki tulina okyogerako nenga nze nyambala red nentambula mumama amanyi awambala red nemutatambula on evidence ndaga ekifaananyi kyo ng'oli mu red onkubireko video ng'oli mu ttambula I want it tomorrow wona bwina evidence tuve mugamba nti ki but I want evidence about that and you shall share it with me ngenda kujja ku workshop nkujeko nkubongeko amazima gale nti gwandibadde musango gwa treason okwambala red yogera ngo tunde kamera gwandibadde musango because nze mumbulire omuntu gwe batwala mu kooti nti nalina omusango gwa kwambala red mumumbulire njagala gwe basomera omusango tuli ku nsonga ya kwambala color red mumbulire omuntu gwe batwala gundi we baridinga offices bachimayoki tuli ku muntu kwambala red anti nkugira ensonga kati kunupu bakwata ki si byambalo bya red no bakwata zi ovule za red tetuganye ne t-shirts bazijja kuki ku kitebe kya political party tugamba omuntu okwambala red ngono wagambye mwenjansi basente sobola kwambala red nenkwata ka visi mwe mumbulire omuntu gwe bavunana ne batwala mu kooti ne bamusalira tino yambadde esaati ya red kale ya red taliyo abasajja bali mukuba gavumenti bali mukola ebyo. Many people are saying that in the country according by last year mark we're going day
ng'abantu ng'osanga omuntu yeebuuza n'agamba nange mu Uganda we have no freedom of expression. Really? I think ekyo abasinga bakiraba. Because right now, abamu bagamba, right now you have no right to wake up and you say me nze mpagira kibiina wekiti nga kiri in line with the government. Bw'okyogera nga tulabye abantu bangi bazze nga babuzibwawo omwaka guno actually. And others have been really killed. How do you make up with such kind of a situation? Ekyo kyogerako nnyo. Manyi bagamba nti mulimu ebintu ebimu ebizuuka nti kyaliwo ng'ono akikoze after maybe the change of what. Mubayaye nakakitegeera leero waliwo ebintu ebimu ebyetutya okwogerako. Mba sina evidence at times. Nziriramu ekibuuzo. Mba sina evidence at times okupinga ku kimusirikire kale kimusirikire. Mba sina evidence okwogera ku kintu ekimu. So I'm a journalist. If I have evidence, I'll speak about it. If I don't have evidence, I don't have to speak about it. The question is like this. At the end of the year, many people have been saying, like in this country, especially in Uganda, there's no freedom of expression, whereby someone has no right to wake up. So when you come up and you show a side that you support this kind of a party, especially the Red Party, you did so much attacks, you are quite choosing over treason. You understand? That kind of man. How do you make up with that kind of situation? But freedom of expression is observed in Uganda. That is one. Tulaba namawulire nga bakola stories ebagala ne bakola cartoons ebagala mu kulembeze ogwanga ne bakola buli kimu kye bakola titiri. Now let's be no, all this is happening because I told you this is so different. You get? Tulina COVID-19 akyusizza ekintu kyonna kyonna.